Ngana yanziza. Ngana yanziza Valentine yange. Njagala tusooke tusuuleka wayini. Ngojja kubibesaako naye ngonyese. Sooka kasumulu. Ngana yanziza Valentine yange. Valentine Ba Valentine. Kuba Valentine ndabika ntyanzeka. Kuba Valentine. Holiday. Nedda ssebo. Yes. Waliwo bali balumya jumba bwongo nga bamukiinisa ebiro biri. Kino kulanama mukazi mwoti era mulimba. Yadde mundabira mu kiti ekyo bangi naye mbagamba si bwe guli. Dadi wange yankuba penalty nange kwe kusiima. Era ne tukisalawo nga mbutonde mufumbirwe b'emakage. Nammwe abali banseka mbasese nange ffe tuli bafumbo tuli luno. N'olwekyo kitukwatako babiri mu ekyo kufuna ekyokulya. Nze nibaze kansooke nfukamire bano mbaswaze nkuwa omukwano. Bwe tumala nkuyingizeko mu nnyumba nkuwa Katonda kali ku mmeeza n'ekimere nakibobeza dda mwami nakuyiga. Wabula nkweyanziza jumba nkuumye era omukwano gwo mungi kunze. N'aba bali bange yanti bya bulimba mbakubye ensoobo si bya katemba. Dadi wange ne weetunesiba enkutu bakakase nti najja kufumba. Nabatulokera bakakase bakimanye nti tuli bafumbo. Dadi wange ne weetunesiba enkutu bakakase nti najja kufumba. Nabatulokera bakakase bakimanye nti tuli bafumbo. Bakawadwaze bampana myezi bwezi bwobanga ojjukira ng'olwo bageya. Akugoba yakuwa amagezi nange kibakoze. Guno omubiri gw'ensagaza mwami gwonna gugwo abafa bafe. Ne anniversary nkusabye ogimpe numye ku bantu tudigire. Abantu batusongeko enkya ku bipande ne ku lediyo kate bwe bayomba. Ti bano beeraze omukwano baaba ensi baveeko. Ndowooza bakumpimako nkizudde nange gwate nkugambe ki twefuna. Akakomo ke twesiba mu nsi gye kava tewava kalala. Luli wabanga n'ebitege bingi naye nnyabo byabula. Omukwano gwanziba maaso n'akawuna kakukubye naye mu nnyumba. Dadi wange ne weetunesiba enkutu bakakase nti najja kufumba. Nabatulokera bakakase bakimanye nti tuli bafumbo. Dadi wange ne weetunesiba enkutu bakakase nti najja kufumba. Nabatulokera bakakase bakimanye nti tuli bafumbo. Kulanama tunulako Kino ndabye ennyabo nga tusaaga. Abakyala bendabye enfaafa abafumbirwa nga beerimba. Ng'oli ekyagoba ssente bwe zidduka nga yeefuula. Abalala mbakubyeko ssole era kati ndiwo wekka. Wadde waliwo ensobi ng'ezo era nnyabo nja kwetonda. Kwata ku mukono mpalule nzija wano nyenjebuse. Wadde waliwo ensobi ng'ezo era nnyabo nja kwetonda. Kwata ku mukono mpalule nzija wano nyenjebuse. Wadde waliwo ensobi ng'ezo era nnyabo nja kwetonda. Kwata ku mukono mpalule.